katuandike n'okunoonyereza kwetu koze ensi kati 10 ezisingamu obwamalaaya abakazi gyeberenga ng'ennyaanya ku midaala okwetunda. Okunoonyereza kuvumbudde nti kati waliwo ne kampuni ezitandikiddwawo mu nsi yonna naddala mu kibuga ekya New York mu America n'awalala okukola omulimu gw'okutambuza abaagala okugenda ku mulumula naye ng'ekibatutteyo kweri gomba era buli mwaka nti abantu abasoma mu bukadde busatu beekwata tiketi okuva mu bitundu eby'enjawulo bagende ne companies ne zabbulwamu erinnya lya sex tour companies bagende mu bufo obwekusifu okukyusa ku musaayi. Nakugamba dda nti eno ensi w'eri eyolekera kugwayo obugwenyufu n'obwonoonefu simanyi abusukuma ku nsi kuno. Naye ensi 10 ezisingamu obwamalaaya mu nsi yonna kanzikuwe kaakati. Mu kifo eky'ekkumi mulimu eggwanga lya Thailand ng'eno buli bakazi 10 b'oyisa 4-5 batunda akaboozi newankubadde ng'amateeka tegabakkiriza. Mu kifo eky'omwenda mulimu German eno amateeka gakuwa n'enkizi okufunayo omudaala ogugwo w'onoositama ku kasituulu abantu bajje bakwanule era eno buli bakyala 10 b'oyisa 4-9 omulimu gwabwe kugabula bisoobooza. Mu kifo eky'omunaana ly'eggwanga lya Malaysia mu nsi eno bamanyina okukusa abawala abato abalabika obulungi nga beerimbise mu ky'okubawa emirimu naye ng'ekikututte kwe kugenda okukolamu ensimbi nga bakuwa abasajja okukozesa ku makya mu ttuntu olw'eggulo n'ekiro ate nga ssente baziwa mukamaawo si ggwe yakugabirako bw'omaliriza akaboozi okukanyumya ne kasitoma ensimbi mukamaawo yazifuna. Tolina kugaana wadde okwemulugunya kubanga kiraiyanti ayinza n'okunyiiga n'atakomawo olina okumwaniriza nga bw'azze oba atamidde oba tanaaba oba awunya akamwa ezo zonna job hazards nga bw'omanya embeera era ku biri bakyala 10 b'oyisa 5-2 balenga akaboozi kano ku midaala emisana ttuko. Mu kifo eky'omusanvu mulimu eggwanga erya Brazil gye bakukkiriza n'okusasula omukazi yenna okwesanyusaamu singa mukkiriziganya ku bisale era buli bakazi 10 b'oyitako 5-3 omukwano bagutunda kyere era omanyi n'okubasanga ku street nga bayimba n'okuyita abantu okubagula nga bonna bo wa taxi ayita abasaabaze nga bowulira owa taxi ng'ayogera nti mukwano ogenda na bano munnango ogenda okulya nga bwe bayimba nti owaayi shoti longo oba ne bagattako n'ebirala enkuba onaagitambuliramu oba tukuwambuleera ebyo byonna ggwe manya gye bikkira n'ebigambo ebirala bye bayimba nze sirina gongera ku bigambo bino n'emanya ebibwa ebityo bwe biri bamanyi n'okugattako ekigambo nze sirina gano mannya g'abana ab'olugave ewange rubijja asala kweganga nga bakulaga embeera enaakusobozesa okugenda okubagula. Mu kifo eky'omukaaga mulimu China newankubadde kimanya amateeka okusanga ng'olamuza akakyagera mu sisi ngamba akaboozi naye kuli bakazi 10 b'oyisa 6 bakatunda era bw'omuzza ku bbali n'omusaba ekigwo ky'abakulu tabeeramu kugaana kwonna ekiyinza okukulemesa z'ensimbi ezizo era okuvumbula kulaga nti China erina abamalaaya abasoba mu bukadde 20 betugamba nti bali mu active prostitution oba omulimu ddala ogw'okwetunda ogumanyiddwa ng'omukyala ava ewaka n'asiibula abaana be nti agenze ku mulimu kukola naye ng'ekimututte kwe kubala amabaati n'emisumaali ge baakuba mu busolya. Abakulu mu byembalirira bagamba nti ssente ezikola ne bajeti y'eggwanga lyabwe 5% ziva mu mulimu guno gw'obwamalaaya wadde tebabajjako musolo obutereevu naye bye bakozesa okwewunda ne wooteri gye batwala abantu baabwe buli ddakiika zifuna ensimbi ezibayimirizaawo okubaako ebikolebwa. Mu nsi zino 10 ezisingamu obwamalaaya Africa ekiikiriddwa n'ensi emu yokka eyitibwa Nigeria eno eri mu kifo ky'5 tikati ku buli bakazi 10 b'oyisa ku buli bakazi 10 b'oyisa 6-3 bameganyi gwe kasita obasika mu mukono ebintu ng'okavvula. Embeera eno eviiriddeko nti n'obufumbo obutawangaala mu nsi eno kubanga bangi babugendamu mu butanwa ne basigala nga babaliga omwami agenda okudda ng'omukyala abejjagala mu kkuto okanda kumwe kubako ng'awoza kimusibulira bulungi mirimu gyakagyinkooyezza bannange ate oyinza okuwakana era giba gimukooyezza ng'oviiramu awo ng'eyasima ow'ebbumba. Abali mu kifo eky'okuna ly'eggwanga erya Philippines ku buli bakazi 10 b'oyisa 8-5 bamalaaya bawedde emirimu akusanga n'akusika n'omukono nga bw'olaba bana batwala abasaabaze bwe bakaayanira abantu ku siteegi ez'enjawulo na bano bwe bali
era bayimirira mu ngudo okuyimba ebintu ebyenjawulo bye balina kibayambeko okuyita bakasitoma nga bw'olaba abakazi abasoma enviiri wano mu Kampala bwe bayita bakyala bannaabwe maama jangu tukusibe ka penso jangu tukusibe ka Nubian pone tuyina ka ponytailo n'abaana obayitako nga bye bayimba nze bankuza bye nnina bimmala ekyenjawulo ate ku bano nze ndi wanjawulo okusinga ku bali ng'era bw'omanyi kaakati mu mbeera eno buli gw'osanga ng'ayamba ddata olugoye oluliko ekigambo ba gal oba taaga yaabwe eyomanya bumanya nti yeraame okukakasa nti oyo malaaya yeetuula tobuuza oserengesa buserengesa kyatunza ekikyo kasa toyisa mu kiryo kyaffe ng'ogenda kuwuuta mu ssupu nga n'amagumba onyuunyunta eky'omugaso ennyo mu bamalaaya mu ggwanga erya Philippines oteekwa okuba ng'olina pamiti oba layisinsi ekakasa nti tolina siriimu oba endwadde zonna eza STDs layisinsi eno minisitule y'ekigaba era buli mwezi oddayo okukebera okukakasa nti okyali mulamu kisobose bakiraya nti ababo obutafuna kutya kwonna nga bakukolako emikolo wadde ng'abamu olw'amaddu n'omululu bino tebabirowoozaako okusooka okusaba abamu ku bakyala bano nti owaayi yo layisinsi eyiyo eri luddawa ensi ekwata ekyokusatu mu bwamalaaya mu nsi yona kati eyitibwa Peru eno kirina mu ssemateeka waabwe kasoweza emyaka 18 ng'emirimu gikubuze osobola okutandikawo akaduuka ako n'ofuna ne layisinsi ne bakuweerako ne health certificate era kino kiviriddeko abaana abato okubasanga mu bwamalaaya kubanga balimba n'emyaka gyabwe basobole okugenda okukola ku ssente ez'amangu mu kifo ekyokubiri ly'eggwanga erya South Korea eno buli bakazi 10 boyisa 10 beetunda era waliwo ebitundu by'oyitamu ng'ebyamaguzi ebyabwe batembeeya bitembeeya n'okubiyimba nga bwe tuyimba engoye mu katale kaffe aka ssente bali ku ddembedde eyayitibwa ng'owino siringi 5 tulonde ataalonde ku luno bw'alifa siringi 5 tulonde kaakati nabano ogenda okulya nga balonda era nga bayimba obuyimba bwabwe bwe sijja nze kuyimba ku mpewo kuno naye nga bakukkiriza n'okukwatako ku ky'ogenda okugula weepimire ky'onaamalawo nga bw'olaba abamaduuka bwe bakukkiriza okwambala mu lugoye olaba oba lunaakutuuka nabano bagati it is okay kiri tisiroke n'ebigambo ebirala abali mu kifo ekisooka mu nsi yonna kati mu bwamalaaya ly'eggwanga erya Venezuela Venezuela buli bakyala 10 boyisa 10-19 bamanyi bulungi omuzannyo guno gw'okwevulunga kankome wano sijja kwongerako kubikirawo ku bino naye nkwadde ensi 10 kaakati ezisinga obwamalaaya katundu kano kanyumira ennyo mwenna abawuliriza n'okusinga ddala bannaffe abali mu nteekateeka eya kavi pajant onabwo okuteekawo enteekateeka ey'abakyala okubaako bye bakola mu nkola ey'enjawulo neekkiriza nkujjukiza enkya y'olunaku olwaleero nti nga tetunnalowooza ku mbeera eno eviirako abantu okufuukira ddala emisege baako ekifo eky'enjawulo woonaawumulizanga ebirowoozo byo.